Buterevu nkwaniriza nate ku Focus TV wali nyo kubeera nga olaba wali kujje kuumirako yonna gy'osinzidde okuba nga olaba ali mu ggwanga lyattu Uganda abali wabweru wa ggwanga ne Africa yonna okutwalizaamu nga mulaba Focus TV mbebaza ekimukola kyamaanyi nnyo nabasuubiza okubawa abantu ab'enjawulo era nga twogera ku nsonga ez'enjawulo ez'ensa ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda era ezo ezina kye zitugattako n'olunaku olwaleero nakugambye nti nkuleetedde ono munnabyabufuzi agenda kuba atweyanjulira nze bumanyi nga musawo naye oba oli awo yafuluma mu ka esi gye tulowooze wandibadde eddembe najja eno mu tiyagasi mu mbooko eri awo ng'esi gyetambulamu sebo nkwaniriza kati ekya dokita nkijyewo nkuyite kansala bulungi nnyo obulamu bugamba ki buli bulungi wasalawo n'ova mu kawewo okayise kawewo oyingira eddwaliro nga lirina akawewo ako kerigira ezo private facilities naye gendako mu gavumenti olyoka oli wooca ojja owulira engeri gye wookyamu n'embeera yaayo n'omujjuzo ogubeerayo n'obubeerayo nsaba obuuze ku bantu kansala obeeyanjulire otubulye n'ekifo kyo kwoli nze kansala musawo bisoboka ttone owa abantu b'e Katooke oba gye twandiyise Wamala 1 ku lukiiko eyeegwanyiza olukiiko olukulu lwa Nansana municipality atwala Wamala 1 ward era nga ndi mu siimu nnyo eri ekibiina ekyampa kaadi ekya National Unity Platform. Oli mu National Unity Platform NUP Kakongoliro. Oli ku wave? Nje siri ku wave kuba luutu eri najja independent nakabonero kasaawa. Yes. Era ku mulundi guno ne bandaba mwesa. Ne bakana ne wankubadde oli tewaweebwa kaadi. Luli saagisaba. Era naliko nowa NUP gwe nali nvuganya. Gwe wawangula gwe nawangula. Kuno ne bagamba kuno bwe nayingira mu kakungunta. Nange nengendo gisaba. Katonda nasiima ne bajimpa. Era kati nze flaga bearer wa NUP. Katonda nasiima ne Katonda nasiima. Ekyo kijjira wanga ate batugamba muyina akasente. Kemutwala wali ku kitebe era singa oba tokatutte ttone ne bwoba okolo ne oba ne ground eyenkaneti ya kankubuuza ekibuuzo mugamba nti tuyina akasente bo be twali tuvuganya baali tebaziina bwe banga zaali za kugula batubuulire yali ya bbeeyi ya mmeka ezabalema okuleeta mwina akasente kemwateekayo zaali mmeka mubeera nyonya ku kitebe mwali baganzi nnyo eribbo era batulage receipt kwe baali basasulya nga bagati kadi bagitunda bati na ne receipt kuba mateeka amatuufu bwogula bakuwa receipt nibasaako nti oba inayo balance bote ina muzza oba tekohera kansala teri kasente konna kemwateeka mu kufuna kadi njogera nga ntya Katonda teri wadde lwataano lwina waayo omanyi ekizibu ekyali nga bangi bagikubamu ebituli njagala tubeere ba mazima omuntu agenda okujja bakulembeze bedda batulagirizanga balagiriza tigundi ajja sobolera inake abennaku zino abantu abawa self importance oli akeera bukezi n'ava ku bijja byewaabwe kyamaze okusiimula ku bajja naye najja mu kibiina nti azze kusaba kaadi ng'ayina ebigendererwa birala abamu bannakigwanyizi beeyagaliza gwakwata sente n'ozisaamu nti ogula kaadi n'okukolera abantu oba togenda bakolera nkweyo ekyokulabirako mu bibiina bino ebirala ebyaffe ebiri mu Uganda ng'ekya yero sente ze bassaamu zandibadde zikola kuba waliwo omwe eyadduka mu NUP Kagabo bamumma kaadi yagamba ossaamu n'akawumbi naye ng'ataaka akawumbi singa oba okakozesezza singa akakwata n'akazimbiramu eddwaliro n'akakolamu ebintu bya service delivery ku kyalo ebyobwereero oba n'akateeka nga investment capital ng'abakyala bazeewozibwewozi bandibadde tebamulonda bwongo butono yateekamu ddala agamba ateekeramu ddala akasente era buli muntu ayogera ku kintu kya ssente is a business oriented si mukozi bwebaba balonzi bamugobera bagobere ddala wala tebeesembereza ogambye batuwe risiiti ng'akakasa nti waliyo kansala waliyo member wa parliament yagula kaadi era batulage ne wakashya gye bali kuba nzijukira
singa baali bagula kaadi ekitebe tekyandigenze mu kusoloza sente za campaign tebantaddewo na bino bannange ebya fundraising mujja mukwatireko era neza fundraising zaali nambulukufu ng'ogenda bakashiya weeziri zowadde era nga bakolera risiti nti oleese mutwalo risiti bagikoze kati ezagula kaadi lwaki zo tebazigiraki kyebemenya bakwate mukwasi risiti byaba batuteera ku mitimbagano ekinjagaza NUP singa kati nkulaga ne bwe twali tuyingira ng'oggyeko ebyekisanja kino nga tuyingira wali nga tutandika mu 220 ne bw'oba nga wali wagula kaadi ya 10 kebere ya mutwalo bakuwanga risiti yange njikulage ng'oyingira okubeera memba nga we twatandikira ddala mu kusooka mu 220 nga tunoonya akasente akaali kagira ki accountability ebeerawo kati bane kansala ebigambo bino ebiwumbeesebwa mu bantu motivu yaabwe eri kyenkugambye ekintu ekimu bagenda kubanga baabulwa ensanga tebalina makulu mu bantu nga banoonya self importance kweteeka kaddala ka byabufuzi ne balyoka bassaawo bigambo ebyo mmwe abategeera kadi kyetegezo gifuna ne mudda ku ground ne mukola bintuufu ng'oggyeko ebintu bino byali birambulukufu yes ddayo mu balonzi bannyonnyole yogera nabo era beera abantu abasinga balowooza okudda mu ground ninagenda kuba pokopoko kola biki okudda mu ground yalinga baali banoonya bonding in between gwe ayagala akalulu n'omulonzi akutegeera akumanyi era singa bakuteeka mu figa y'ebyobukulembeze nga si byabufuzi onoobisobola era ojja sobola obbaweereza era ojja ku representing ekibiina kyo bulungi bw'okimanyi nti tulina abantu abamu nga politically ne figa zaabwe si za byabufuzi nga bonga nga ne reasoning yaabwe n'entegeera zaabwe nga nazo si za byabufuzi kansala omulabi waffe tabamanyi oyinza omuwaayoko tondeta nti kwogera linnya booti bw'omuntu gw'olabira ddala omubaka akeera kumpayo erinnya era mulimu abantu abamu be nasaasiranga ngazzeeyo ku ground naga nze mungire ki mundikomendinge bwe naagenda mu palamenti nja kwesimbawo okubeera lead of opposition obwa lead of opposition ekibiina kye kikusemba tokyesimbako bwesimbi nga bw'onolaba bino ebya sipiika tibagira ki naye nga n'oyo asaba obwa member of parliament ali ku ignorance kati ogwo tuba tusindika nti yababeera member of parliament mabegakaawo omukulu yali ku mwagitanga eno bagita isi eyamwe bagitanga ki election management committee yes MCC EMC omukulu Sebufu yagenda n'agamba nti process y'okulonda eno oba process bagiteekawo ne bagirambika bulungi era olwo yali amutadde kuninga ku TVM n'agamba nti ddala mukakasa ku ground mwakozesanga method ki nti waliwo n'abakulembeze twakubiranga amasimu okulikomendinga omuntu oyo okakasa nti ku ground kwali ddala bino byali bituufu kyenkana kati kansooke buli kibiina kiina engeri gye kikolamu ebintu ebisinga ebyakyo bwe tudda mu mateeka matuufu ekisooka gavumenti yali ekugiranga NUP okujja mu public naye ku strategies ezimu ze nasooka ng'otegeera NUP yayinanga abakulembeze ng'oggyeko bano be tuyitanga aba elective politicians abali mu bifo eby'obutwala be twandegambye naye tuyinayo abantu abamu abali ku ground ekisookera ddala obukiiko bwa Kunga gye buli nga bulina chairpersons baabo ne tubeeramu n'obukiiko bw'aba foot soldiers gye buli ku byalo era nga bw'ogenda ku buli muluka buli kyalo buli sub county ne municipality oba ebibuga nayo kwebiriki ne tubeeramu ne ba registrars mwebali then again mu bakulembeze abaliko kati bw'ogenda ku division NUP erina kokasi yaayo ng'era esobola okuwa ripooti era efuna amawulire bw'ogenda ku municipal oba ne mu parliament balinawo kye bayita NUP caucus kati ng'oggyeko okujja mu community basobola okubanga nze kaninga kye nategeerako bakozesaako caucus okujja okuwandiikanga ripooti ku bantu kati caucus ya municipal ebanga yawandiika eya division newandiika registrar n'awandiika foot soldier n'awandiika n'abakunga ne bawandiika kati then ne baratinga scores ezo on average marks abo baba bamala okurepresentinga ground tebeetaaga buli muntu yenna kumubuuza abulaba n'abantu bano naye tuba tukola research tulina engeri gye tukollectingamu data
random sampling osobola okukozesa questionnaire oba ki obuzibu bwokka aba criticizing kye batamanya bale mugoberera amateeka amatuufu okwebuuza which protocol oba procedures did our party use nga tonnaba complaininga kyeyandisookeddeko kwe kubuuza biki ekibiina kyaffe criteria kimwe mwayise okuwona tosobola complaininga tonategeera criterias kyoba okomplaininga tokitegeera ekyokubiri gwa complaininga weetaba mu mazina g'enkimu oba tewali kuba omuntu acriticizing alina okuba nga wali mu process ate bw'obanga era wali mu process ekitegeeza wakkiriziganya n'ebyo eby'ekibiina era ng'olina okugendera ku outcomes zaazo ebyalimu kuba mu kugenda okwewandisa bakulambika era teri yakubira simu nti leeta mpapula teri yagamba nti ve wammwe bamunaanika ve wammwe Masaka ve wammwe Nabweru ojje ku kitebe kya NUP oleeta application yo era teri yakusindika wakeera n'okwata mutwe gwo oba mukyala we yakubuulya n'abaana bo ne bakuwaga nojja ku kitebe noyingira akazanyo amazina g'enkimalinga era singa wali omanyi nti ebigenda okuvaamu byali ki tewandyereese kansala otutangaliza bulungi nnyo ekifaananyi ky'abantu abavuddeyo ne boogera ddala ku kaadi engeri gye yagabwamu nga tuze ku gurawundi yo nga ggwe ennansana wano wooli gurawundi eri etya sofa ebiseera ebisinga nnyinza okugamba nti bwe neeyogerera miyinza obutakikkiriza oba weekubidde akadingidi naye kyandibadde kirungi n'ogendako mu senta y'ekatooke oba ku kyalo ky'ekatooke awo nembuuza abantu b'ekatooke oba ku kyalo ky'ennansana yonna kati kankubuulire nti ne wenjogerera kati twabadde mu awards za Ministry of Health nga balonda abasawo abasinga mu Central Region award n'enjiwangula outstanding community health personnel nga yebisoboka Tony ekyo kiraga nti nkola era nina self dedication zemba mpaddeyo ng'omuntu ng'ovudde ku ebyo nze mmanjagala nnyo tubeere bamazima balambulukufu emirimu gy'abakulembeze mitono nnyo lwakuba mugenda mmwe ne mutusibako akanyaaga community neekusaba bingi gyalambikibwa giri mu Local Government Act kansala bagidescribinga ne abamu bagamba nti twagisamarizinga eyes on hands off amaaso ku lutimbe emikono kolaki kansala omulimu gwo kubeera ddoboozi kujja kulaba kikiri ku kyalo ne bakukikubuulira bw'ofuuka ddoboozi n'okitwala mu kanso n'okiwawaabira bw'omala okissaayo ne bakiteesaako ne bakisala empenda kansala tatuwa nayikondo kansala tabeera na budgeti talina manifesto kansala tatuyambako okulongoosa luguudo sente azijjewa omulonzi ayagala okulaba ebintu kati nkubuulireyo ekintu kimu ekkubo bwe libeera ebbi mwekubira enduulu mu kigambo kansala kati mbabuulira mazima kye bataagala kumanya va ogenda ku council reporting nga kiteeke ku floor ya council bakidebatingeko bwe batuuka mu budget allocation mu debating oba ogenda ku committee obagambe nti ewaffe tulina ekkubo eryakalimujja buliri bubi mujje mulirime baliteeke mu budget bakuwe greda batekniko bajje bayimplementing gwe nga kansala kujja kulaba nti ekkubo balikose sente ze mwayisa zezo zigwanidde yeryo na ku allocating a budget kulwani anti sente tugenda kubeera ne billion bweti mu byobulamu bwa Nansana municipality bateekeko bwe biti sente manya bino babigire bwe bati okusinga kansala tabeera na budget kulondola mirimu gya government giri mu kitundu omuntu omulonzi akola kikyamu okusaba kansala oluguudo okumusaba nayikondo kati kankubuuza ekintu kye mukansala afuna emitwalo 17 kitundu oweri baku wa KCCA aba division nafuna emitwalo 7,12 buli kwota sina buli mwezi kansala mu myezi eno wa local government mu myezi 3 atuulamu omulundi ki gumu era ne ku kanseri gyeri bamutwalanga part time office
Sindi mukozi wa government. Naye omulonzi najja aleeta akazito bw'afiirwa baaside omwana yeetaaga ki ebyo abikola mu bulungi bwansi kyeyagalire tikwagala nti alumirirwa naye si buvunaanyizibwa bwe buvunaanyizibwa bwa gavumenti. Kansala, olekawo profession ye eri ey'okubeera ng'okola emirimu okusasula obulungi okuyingira bino. Ki ekyakutuusa kulinessa? Nti policies za gavumenti ze zinyigiriza. Twagala tunoonye owali emiwaatwa tukyuse obukulembeze okuva wansi nga tukyusa policies tukyusa strategies tulabe ebyo bye babeera bayisizza bye twetaaga bituuka kuba kati nkuweyo ekyokulabirako. Ku kyalo gye nnali twalina health center tu. Omulundi guli gwe bannonze ne ngenda ku municipal council ekintu kye advocating eddoboozi lye natwalayo kusuumusa ddwaliro ligende ku health center 3. Health center 3 wabeerayo ebibeera biriyo nti bwe basuumusa eddwaliro ne ligenda ku health 3 abakyala baba bazaalanga ate bazaalira bwereere ku health center ki. Yes. Kati tugeze leero ndi musawo neesobola mu famire yaffe bosi basawo bo banaazaalira bwera sente zinaavaawo. Singa nkeera nenfuna accident nga sikyalina mikono oba bigere bigenda kukola mukyala wange anaazaalirawa. So kati tuleme kulaba nti bino nti nze nkola nfuna tulina kudda mu mbeera ya kulumirira ggwanga nti weeguli kati kulumirirwa kukyusa ggwanga kulaba nti n'abaana benzaala kuba kati Uganda ya leero n'emirimu tekyali. Oba aiza oguguze nga n'okusoma omwana asomye. Nina brother wange yasoma eba procurement and logistics naye musizi wa langi. Profession yagitula wali nakwata ekiriwo. Kati eyo embeera si gye twagala tulina kyusa policies era nze ntera nnyo kigamba nti ababaka be tulina tulina balonda si kubasaba bajje batuweeko tulyeko babajje batuziikireko wabula kutereeza ebyo biri mu manifesto ya NUP. Kuyisa ebyo biri mu manifesto ya NUP. Kutereeza policies ziri kulaba ng'obujjanjabi n'eddagala ne budget allocation gye bakoze ng'egenda ku ddwaliro ng'etuuka ku kyalo bwe tuba nga twalocatinze sente ne tuziwa National Medical Stores tulabe ng'eri eddagala lye tuba tuyisizzaamu lituuse era nga n'omuntu wa wansi alifunye ku ddwaliro erisembayo. Tuseewo emiwaatwa nga service delivery ekola ki? Ekola. Bwe banga bakoze policies eya health insurance nga n'omuntu wa wansi agifunamu. Bwe tuba tukoze policies za NSSF nga weeziri n'omuntu ali mu private sector tulabe ng'ali included mu NSSF nti ne bw'abanga awummudde afuna akasente ke. Ne gavumenti yaffe eno gye tulimu ya kibbi etya tebi-implementinga. Babyogerako sente z'emabega wawulirako ebyattemangalo gye byaggwera. Simanyi ebyaggwera. Kati era nayo byakujjukiza sente ze baakwata ne bagaa nti bazitadde mu investment ya byabulamu eddwaliro ly'e Lubowa sente zagenzeewa. Era singa omuntu afeiringa okukola ekyo ekiba kimugwanidde ne sente zimuweereddwa kibonerezo ki kyaba alina okufuna. Kuba ffe nga bannayuganda abeewola ssente abagenda ozisasula fe ababa bafiirwa. Otuuka ekiseera nga tonaba na kuzaala mwana naye ng'omwana we alina okusasula ebbanja. Kati nga ate ovudde ku ekyo kati nga tetutunuulidde bali tununuulire ku local government levels ffe kwe tuli. Bammeeya be tulonda ababeera ne budget batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Kuba kati bw'okeera ku makya abantu ne bakwata akazito. Yes. Nti kati tutunuulidde Kyagulanyi tuli ku nsonga ya protest vote buli omu agaabwe tulonda Kyagulanyi aba akoze eki ng'era ge mazima twetaaga entebe enkulu okukyusa byonna. Naye era ggwe nga ggwe omulonzi buvunaanyizibwa bwo okubanja n'ono wa local government kuba sisimu singa ne wansi efa ne waggulu eba ekola ki? Eba efa. Ne waggulu ne bateekayo Kyagulanyi ng'abali wansi ne sisimu nga mpu okujjako ng'era tuzeeyo mu nkola yaffe ya mukama waffe Idi Amin.
eyokolanga buli kimu nga bwachagala tugamba nti manifesto ziri zonna zabali manifesto gye tulina entuufu ng'era bw'ogiraba eya Robert Kyagulanyi okusala ku bakozi ssente ezo zidde zirabirire eddwaliro, tusale ku ba RDC ssente ezo ziveewo zidde mu masomero ng'omwana asomera bwerere. Kati leka nkuweeyo ekyokulabirako eno ensonga gye bagamba eya UPE n'eya USE. Omanyi ssente gavumenti zeeteeka ku buli muto gwa mwana 2,000 mu mmeka? Kansala oyogera ku mwana wa kirasi wa secondary 3,000. Then essomero ligenda okulaba nga ssente ezo ntono ne beekwasa nti twetaaga PTA ne ssente za lanchi 3,000. 2,300 2,400 mwezannyira ku mwana mu government aided school. Netudde ne tugamba mune government yatuwa UPE kyokka nga n'omwana gy'agenda ku ssomero alina okwesasulira ssente z'emmere. Olwo ne bagamba omusomesa gundi tali ku peroolo naye tali ku peroolo balina omugira ki. Kati gavumenti ya Kyagulanyi singa ejja ebyo byegenda osooka ottereeza. Kansala ebintu bigenda kusoboka bitya kubanga ndaba banafuzi nga mu ngeri ennyangu musiga ekizigo andi kati mu kyamazima omuntu eyasoma economics oba mu system za gavumenti singa tulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga kyenzikiriza bannayuganda abasinga kye bakkiririzaamu ekintu kigenda kubeera bwe kiti. Bw'otunuulira mu manifesto tuyina kusala ku government expenditures kuba bw'otunuulira ssente ezigenda mu misaala gy'abakozi aba gavumenti abatali productive ne ssente ze bateeka mu kacaayi zitandiise nga wages, non-conditional wages, operation fees ezo zonna ezo zigenda ze nnyingi okusinga ku development fee. Kankuweeyo ekyokulabirako bw'ogenda mu ministry ey'education tujja sangayo ba education inspectors abatuula ku office oba abatuula ku district nga bangi abali mu ministry okusinga abasomesa. Bw'ogenda mu ministry y'ebyobulamu ba commissioners ab'enjawulo n'obukiiko bwabwe ne mu office abakozi baayo bangi okusinga abasawo ne ssente ezigenda mu kufaaninga bali nnyingi oba batero tugamba State House erina abakozi abasukka mu 10,000 mmeka? 2,000. State House y'Entebbe erina abakozi abasukka mu 10,000 mmeka? 2,000. Emmere President Museveni gy'alya efumbibwa abantu 1,000. Kati aba alya mmere kika kyeyi. Singa tusalako ne tusigaza abafumbi 5 omusaala ogwandigenze ku bafumbi 9,500 kubaga tugeza akola mu State House ekitono nnyo ng'afuna akakadde kamu ku bakozi 1,000 oba osevinze ssente mmeka nga obadde n'abakozi bwe bukadde 1,000. Yes. Obukadde 1,000 kankuwe mu malwaliro gano golaba aga Health Center 3, Health Center 2 ne Health Center 4. Teriyo Health Center 4 efuna ssente ezigamba eza PHC primary health care eziziyambako okuddukanya enkulaakulanya nga buwera obukadde 1,000. Ekitegeeza obukadde 1,000 ez'omwezi kyokka ate ng'eno ku Health Center ssente za PHC bateekako obukadde 27 ataano ekitegeeza zisobola okuyamba Health cares nga baziwadde ssente za PHC amalwaliro katugambe mu ggombolola yange ey'ennabweru yonna. Ezo tuzijja ku just abafumbi abakozi 1,000 abafumbi. Bwe tudda ku ba RDC ne ba presidential advisor omusaala gwabwe omusomesa afuna emitwala ow'amagye atandikirwako private afuna emitwala 5 mu 2 atandikirwako. Ow'amagye abonaabona ng'asula ne mukama amayingiya Pole. RDC ssente zaafuna n'eza transport allowance n'emmotoka zisobola osasula abasirikale 5 RDC omu.
kati singa tukendeza ku bakozi ba gavumenti abo abatalina mugaso manya bapiso giso bikyabo ne tubajjawo n'abo abali mu offices ezo nga batudde butuuzi yes. nabo ne tubajjawo ba ministers ne tubasalako ne tuddayo Kasala abo toyongera bbula lya mirimu sidi kati ebbula ly'emirimu kakubuuzeeyo okuleeta commission omu ng'omusasula katugeze tawunikirako omu ng'omusasula $2,000,000 n'okuleeta abasawo 5 nga bamugaso ng'omusasula $5,000 ani gw'oleeta oli kubanga je mbandese bangi okukendeeza ndowooza ku bbula ly'emirimu kwaba bangi kati nze nkuwayo ekyokulabirako genda ku Nansana municipality abakozi abatuula mu kazimba akamu abamanaginga abakozi abalala sente zaabwe ze baspendinga zisinga omusaala gw'abakozi abatuyambako ne sente za development ezandibadde zikolebwa bw'ozitunuulirako zisinga kugwera mu monitoring waabwe nga batekiniko. Kitegeeza sente ensaasaanya yazo eggwera ku bantu abatono ab'olubatu. Development fund etwala about 23%. Omusaala ne gutwala 70%. Ne development ki ezikolebwa? Ate ozirabako ezisinga ogenda n'ozitunuuliramu nga ntono. Ate ekyokubiri gavumenti weebeeredde embi yakwata ssente luli nga baleka local government bweyesondera omusolo gwayo ng'ezeepulaningira. Kati bakibajjako? Kati basooka zitwala eri mu central registry waggulu mu treasury. Ne balocatinga balyoka balocatinga Nansana tugiweebwe ziti. Ate nga ne mu okwalocatinga nti temuliimu bwenkanya nga Kyagulanyi bw'ayagala kuleeta. Nkwayo ekyokulabirako teriyo municipality esinga bunene na kusinga population nga ya Nansana. Nansana kati tugeze omuluka gumu ogw'ewamala gwina abalonzi 7,000. Omuluka gumu gye bayita Wamala parish. Okimanyi gwina ne district number kumpi gwagala computing na. Bwenkanankana abalonzi abava mu constituency eronda speaker wa Uganda. Eyebukedia. Bw'otunuulira obululu obuleeta omubaka wa parliament ow'ekyalo oba bwaleeta omubaka wa parliament owa Palisa bwenkanankana n'obo LC5 kansala ow'Emaganjo bwe yafuna. Naye nga baba balocatinga ssente naye bamuweereza kumpi ze zimu n'obuzeno nga kyokka eno municipality enamba. True. Bali balina abantu batono ne bagiwa ne constituency ne beera n'eddwaliro eddene ne services zaayo ne bazigerageranya neki etegeeze waliwo obutali bwenkanya mu kwalocatinga resources. Kyokka ate era nga ne bw'oba obaza omusolo ogusinga okusinziira ku local government gusinga eno wali abantu abangi naye era nabo babawa kyenkanyi baba otunulira ku ssente za road funds zino eziba zidda buli omu bamuwa akawumbi kaki kamu ne bagamba kwe twaguze kwe twagize ki. Awo we tugambira abantu kitwetaaga tukyuseemu tuleete manifesto eyo egenda ofevaringa omuntu owa bulijjo. Tumbira kikameka 28. Okay, oli ku Focus TV kwe tukyali tutambula n'omukulu kansala era nga Dr. Omutendeke ddala akiikirira abantu be ogambye ab'ewamala. Tulina tutematema ebigambo engeri ye gy'abitegeeramu naddala politics engeri gy'atambulamu n'obuweereza bwe buli ki because abakulembeze bangi bajja ne basuubiza ebintu naye gyakugambye waliwo ebirabwako by'abadde akola mu kisanja ekiwedde era essaawa zino ayagala ekiddako. Kansala, omuntu waba nga mulonzi we Wamala biki ebyo by'oyinza okunnyonnyola okuŋŋamba nze ebyenkizo bwe byogamba nti osinziddeko gamba akanzireyo bakanyogero ne ku level gye mbaddeko ngende ku ndala? Nze nali nasaavinga ekisanja kimu nga saagala kudda ekyo ekisanja kyembeereddeko era nga bye nali nsuubira si bye nalaba
ebyobukulembeze ne bintama naye oluvannyuma lw'okutuula ennyo abatuuze ne bansaba era nze ntera nnyo kigamba abatuuze bange kansala ajja n'akugamba nti ŋŋenda kukola oluguudo ŋŋenda kuzimba eddwaliro oyo temumulonda ŋŋenda kukola oluguudo kansala ekintu kyonna kyatwala kyekyo ekiruma omulonzi ye muwaatwa era nze mbagamba manifesto yange eri mu mmwe nze sirina kyentwala kuba ate era togenda twala mutwe gwo okuggyako kyolabye ekyo ekinyiga ki igwe omulonzi wange ekyoŋŋamba kyentwala mu kanso nze manifesto mwentambulira ya Kyagulanyi engeri gye yalambikamu ebyokusoma okugaba resources kyenkanyi okusala ku bantu bano abatwala omusala gwaffe ogw'ekyeyonoonere otereeza policies ebyo ebinyiga abantu n'okuleeta enkola ennuŋŋamu mu gavumenti oba mu sisitimu empya okugjawo okunyigiriza obulyake poliisi okudiibuuda n'emala kugira bweti nti poliisi bondi yabwerera ate n'otuukali ne bakuggyako omusanvu 10 okukwata abantu bakyeyonoonera okubulwa eddembe omwo mwe tuyitira empeerezaayo ogyesigamiza ddala butereevu okuva ku manifesto eri kansala atalina manifesto bano mmanya nzijidde ku ssaawa nzijidde ku ki nga takubuulidde ennambika ya manifesto ya kibiina ki aba akulimba kyabayogerako buli mukulembeze tuli mu multiparty system mu multiparty system bawa eddembe wa independent naye oyo aba nakigwanyizi kyova laba nze yakibadde mu lutwe era naye bamutuula mu kanso oba mu palamenti gw'otuula wakati bali gye batuulira nga bangi neeno nga bagira ki gw'obeera wakati independent obeeraawo wakati oba otuula wali bantu bali bangi oba sayidi gy'oba gy'okoze eki kati kiba kirungi n'olambika n'ogamba nti either ndi ku sayidi enyigiriza oba enyigirizibwa era olina okuba ng'olina emirandira kw'oba olambise n'ogamba nti nze nwanirira kino mazima na bwenkanya oba kyova olaba nti ne mukama waffe pulezidenti Kyagulanyi bwe yayingira mu palamenti ng'ali independent yakomekereza abamukkiririzaamu ideologies ze ate abandi badde ab'ebibiina ye kweyeke bakomekereza bali mabegawe tilwansonga yayina ideologies ne parties n'ebirowoozo ebirungi ebikola ki kati ssaawa zino we tulina okubeera nga tuli mu multiparty system oyina kulondako ndi mumyufu oba ngweri temulimu byakwekiriziganya era ekibiina ekyo talina manifesto teriiyo nkubulya mazima emirimu egy'omubaka wa palamenti nagyo girambikiddwa era bagisomesa bulungi kati era omubaka wa palamenti ajja gamba nze nzikatiriza manifesto ya gundi kati oyo yajja nga talina kaadi ya kibiina yakka nga talina na presidential candidate akatiriza ki era manifesto ki gyagenda otambuliramu era ali mu kutambula naki ekyo kituufu kyaguza abantu yero oyina ssente mmeka era ogenda zijjawa era ogenda zijja mu gavumenti ebintu byonna bye tugenda okuimplementinga nga national aba NUP biva eri pulezidenti waffe biva mu manifesto ya NUP era ne mu gavumenti empya ne funding ne minisita jja era yoyo waffe kyova laba era ne mu palamenti tulinamu akakiiko akawabula era balina kokasi yaabwe era bakola ripooti ne bakola ne bajeti nabali ey'obubbi nabo ne baga naffe tukoze tugenda kubbira wano na wano kino bwe kyekyo tugenda okukola ki okukola kati gwayagala era nze nsekerera nnyo abantu abasinga batasobola kuvaayo ne balambika oba ne batematema era bannayuganda mbakubiriza nnyo eiza balondeko naye ng'ekyamazima kiri nti balina kulonda nkyukakyuka kuba enkyukakyuka gye tulonda era etubanga tugamba nti twagala nkyukakyuka
enkyukakyuka gye tugamba malwaliro malungi byanjigiriza birungi service delivery eri equitable obwenkanya eddembe emirembe kyo kye tutegeeza kanoonye okalonde okakuume bwe bakabba okabangi wabuli lwobanja obanja njigiriza waliwo yayogeddemu awo n'agamba nti muba muincitinga violence constitution mwe election management act ebyo byokulonda temuli mwe bagambira ku incitinga violence bwe mmala okulonda neneewa meters 2 n'enzira eri nga sigambye muntu nti kola booti ne booti nembeerawo nendabanga okulonda balonze bulungi ne bamalera ne babubala bulungi ne balangirira nga tebataddeemu mankwetu oba nti balina bwe batiikinzeemu bw'oba otiira kigwa atagenda kubba ng'ebintu biri mu musana violence evaawa neevaawa buli omu ajja kuba mu mativu kigundi yawangudde gundi yakoze eki bw'oba toyinaamu nga bokisi era njerufu ogireese ogibikkudde temuliimu kantu ke batiikinze tewaliwo bukumpanya gamba nti tugire bwe tuti temuliimu gwe bawadde bupapula bubiri nga zze bamuwadde akapapula kalikamu ng'era ne mu register mwali oba otiira ki ogoberera olinye okubeera nga olaba Focus TV nkyali ne kansala era nga musawo mutendeke nagambye nti nja mukuwanga bwe tunafuna nga akaseera natukyalirako tujjanga kuwayamu kweyo ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda era nkujjukiza nti baganda baffe aba Focus Event Services be baliwo okubeera nga tutegekera omukolo beeyune bakukwatira omukolo gwo bakuwe videography, photography, decoration, cake, juice, entertainment. Kanso abantu bano bakwasa bukwasa nti budget yange ya bukadde 10 oba 2 mu nkolere bino wammanga. So abantu abuli oba wagira oba wagidde Focus butereevu because batuyambako okufuna ataka sente okutambuza amawulire nga bwe galina okubanga babeera. Kansala nga tuwumba polisi n'ekitongole ky'ebyokwerinda kyabadde ne bagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu enkola gy'akozeemu kampeyini ze si enkola entuufu yava dda ku mateeka ge ku mateeka ge babawa ddala nga beekusa ku kino ekya procession ekyokuvaayo abantu ne badda ku nguudo ne batandika omubira ne mulemesa n'abantu okugenda gye balina okugenda ku mirimu gyabwe abalwadde ne batatuuka mu malwaliro mu budde kwegamba emirimu gyabwe gigootana buli waayita. Kyakusaalirwa era kya nnaku eri omukulembeze oba akulira poliisi naye akulira akakiiko k'ebyokulonda mu constitution yaffe eya Uganda oba amateeka agafuga ebyokulonda mu Uganda gawa buli presidential candidate okunoonya akalulu mu ngeri ebeerambikiddwa ate ekyokubiri electoral commission tenoonya misango erina kulinda misango gye bagiwaabidde. So kati byabakama gwe bayita chief justice era naye kati ntandika okubuusabuusa entegeera ye n'okusoma kwe bw'abanga ddala munnamateeka ng'era mulamuzi ntandika okubuusabuusa bw'abanga yanoonya emisango lwansuubira abalamuzi balina sigala mu kooti ne babaleetera misango era ne electoral commission erina sigala ku kitebe kyayo ne bagireetera complaints oba okwemulugunya. Ekyokubiri poliisi erina kulinda misango nga nayo gizze ku poliisi wabula kyerina osigaliza okukola kwe kukuuma amateeka n'okwasiza etteeka keeping law and order. So kati nsuubira NUP ne president wange Kyagulanyi talina tteeka lyamenya mu kukuyega oba okunoonya akalulu. Anti bagamba wano kanso nti lwaki tava emagere mu mmotoka ye bulungi nga ali munda muli tali waggulu n'agenda ku venue mu programu ze yalambika oba mu ngeri gye tunoonyaamu akalulu waliwo kye tuyita laarizi gezo zikubidde mu kifo n'ogenda n'obasinkana businkanyaawo. Ekyokubiri tulina ze tuyita campaigning drives togenda kubeera munda oyina sigala ng'okola ki. Ekyokusatu tulina ddo tuddo ogenda ng'otuukirira omulonzi n'oyogera naye oba nnyumba ku nnyumba oba katale mu katale oba waba akoledde n'omusanga. Kati nga yo election commission bwe yali erambika Kyagulanyi bamulambikira ki?
era nga poliisi ya receiving anti Kyagulanyi alina kola talina kuba drive talina kola laale balina vuga muvugize ne bamutwala ki era abeesimbyewo bonna balambika ki lwaki kiri ku Kyagulanyi nga tekiri ku Nandala Maffaali ndowooza crowd disaster lwaki tekiri ku waliwo gwakubira essimu nti jangu nkusange ku kkubo ambwa ayina abaana bava nabo aba Museveni nga bo tebabazzaayo anti mubatambulira mateeka poliisi gebebagamba ye bw'abanga agenda wali omulabyeko ng'agamba nti ambulance mu giblocking ereme kuyitawo nze ndi mukuba campaign bw'abanga eri engulube yali mu Northern Uganda map countries oba mu byalo ebirala bamukkiriza ne biyitanga era abantu bayitawo bulungi ng'era abantu nga teriyo tear gas teriho lwaki kiri mu central lwaki batidde nnyo mu eno area obuzibu tebuli ku National Unity Platform wabula police ne Electoral Commission abakolera Museveni be bataddewo embeera nti batandise okuzannya obubadi n'okusiiga ekifaananyi ekibi kati fayini ene waffe tufiirwa era tulina bye tukoma naye bye tulaba ku ludda eri nga byo tebannaba byogerako oba obubadi bwe bazannya nga bwo tebannabwogerako owa poliisi n'owa bodaboda abazannya akabadi nga bo tebannakoogerako lwaki okayita kabadi kansala omuntu yabadde agenda okufiirwa obulamu bwe ddala nga wamulagye bw'abanga yabadde agenda kufiirwa n'abuuka tumusaasira naye kati njagala tubuuze eyo laale yabadde ya Museveni bulungi nnyo abafuga ebyentambula n'ebya security ya Museveni aba SFC tubamanyi bulungi era ne Museveni waba agenda okuyita ddakiika 10 nga tannatuuka babeera bakiriyalinze tokkirizibwa yita tokkirizibwa kola ki kati tubuuze owa bodaboda yavuddewa kamera nga yo teyatulaze gye yavudde kujja tuuka anti kamera etunamu ango we kati fayini bwebanga yatunudde nga gye yavudde tebatulaze obanga bakiriyalinze oba tebakiriyalinze sipiidi gye yagiddeko yabadde eri ku sipiidi etta omuntu ekyokubiri yo wa bodaboda buvumu ki bw'ayina owali SFC kubo lye bakiriyalinze erya Museveni y'okujja okuyitawo tumuyina wano e Uganda asobola okukola ekyo ekintu ekyokubiri bwe baba bagenda koona omuntu yenna nga tukijeko nti oba poliisi oba waki teri abuuka buli omu agezaako okukola ki bamala okusegulira gwe owa poliisi ayina emmundu oyina piso ng'oli madaala 3 ani akikola kagenderere gwe n'otajjaayo mundu kuba buli wa poliisi ogenda osikeyaringa olaba bakuba abantu bali mu procession ne babatta naye oyo ng'abadde ayagala kukugira ki ng'okimanyi nti mu training y'abapoliisi n'abamagye babayigiriza acrobatics gwe ne bakutomera n'obuukirawo n'okubasama n'oyimukirawo ate no-arrestinga omuntu lwaki teyafudde ku bulumi naye kansala mulina bias tukola analysis kyogamba kabadi kano gwolowooza ki accident muno omwana banaboda dayo wetegereze obuzo wa poliisi yajjewo omanyi wa bodaboda yajjewo omutima era yayisewa we bakiriyalinze n'owa poliisi otuuka okuba sama amangu ago ne speed n'ayimuka nga ayina emmundu teyagikutteko naye n'asobola ate okugenda okukwata oyo yeyagize eki ng'obukugu buba bwasusse kansala nsaba busabe Focus TV wetuli okukyazanga buli mulundi obeeko comments zokola mu bigambo byebisembayo nsaba osiibule omuntu awangalira mu Nansana ddala wali wamala ogambye nsiibula buli mu National Unity Platform yes era nziramu kikkatiriza NUP teyakola nsobi baleetera abo bafulaga bearers oba bakandidate baabwe babeekenneenya basoma era buli gwe bateeka mu kifo kye bamussaamu yoyo ddala asaanidde era oyo gwe bataamuwa bebo boolaba abaatagala ne bagenda n'enduli ne bagenda ku bintu ebitalinaako ki ne bagenda watali manifesto entuufu ye ya National Unity Platform era nziramu nkikkatiriza nga ngamba omulonzi bw'oba londa akabonero manvuuli londa National Unity Platform tokola ensobi tokolonda omubaka oba kansala atalina manifesto mwagenda cooperating kiri ekintu kimu kunyigirizibwa oba kwaba abanyigirizibwa oyina kulondako woogwa bino tebiriimu ki oba ki tuoperatingiramu manifesto ya kibiina
bannange tuleme kweku era olaba ne Kyagulanyi bwe yaliyo abantu bamuga olwa ideologies nezo ki kati twetaaga bwe tuba tugamba nti kanoonye okalonde okakuume omale okabanje tuba tutegeeza nti obanja kusoma bulungi obanja byanjigiriza birungi obanja bujjanjabi bulungi obanja service delivery eri equitable era tubasaba obutavaawo kagwake ketonye sigala ku polling station kuuma akaluluko kuba mwekirimu electoral commission erolonde olonda mbulera tetuyinamu kyefaananyiriza tetuyinamu londo omukulembeze owensa owa National Unity Platform tweyanza tetuyinza kusuka wano abadde kansala era Musawo Bisoboka Ttone abawulidde okuva gye twatandikidde bw'olaba mwensa mu byayogedde n'ebyo byakoledde ekitundu gy'abadde oba gyali kati nsaba mumumpeera akalulu tulabe nga tufuna ku bavubuka ab'ensa waba nakolera ebitundu byabwe kati tweyanziza sebo tusikane omulundi omulala tukomye wano leero tusikane mu vidiyo ezijja mu maaso eyo for now bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi